tubayuzaayuza mu kubeeko mu ngalo z'omwanguka omwami n'omukyala bamukuye omwami n'omukyala bamukuye nina mutije salabo basebo ne banyabo abantu bano bejjukanya olunaku luli ani alitutumira Ivan pendeza akawo katono Ivan kyaka basoko gyekuwa katono kibaike musobola kugenda mu maaso nga waliwo ekigenda mu maaso nkwatira esimu eno wano sijja kukola ebiringa walukuku atakula yayetakula bwatambula kendeza ku volumi yaguno basebe ne banyabo ekigenda wano mu maaso si kirala omwami mukuye yawasa omukyalo ono n'amukwakula gye yali n'amuleeta mu makaage kati ate mukuye y'omu ku bamemba baffe ab'ekkanisa eno kati leero mu butongole tubaaniriza mu kanisa eno bamemba b'ekkanisa eno basaanidde okubako mu ngalo. Ladies and gentlemen, we today officially welcome the Mukuyes officially in this church. Mr. Mukuye and your lovely wife, you are very much welcome into this church. You are one of our own. She has become one of our own. We feel proud that you are members of our church. Thank you very much. Bagenda kusala keki awatali kubawo bagenda kusala keki ab'ebifaananyi bansobera ku mikolo n'ekalamu n'enjaabwe. Okay, we are going to cut the cake. Madam kwata akambi mukuye oyo ngenda kumwogerera mu Uganda munange kati mwe bamama kigwo mulingize kuyingiza omukyalo okumu mulingize omukolo kugenda maaso mulingize. Okay, mbana mu Uganda omukyala mugambe kati twogera 3, 2, 1 Sarasa. Wati. Ndio mbao. Ukagania na sawa. Mukama mulungi ennaku zonna nga tetunaba okusaba olw'ekitongole kya Family Life, ekitongole ky'abaami, ekitongole ky'abakyala. On behalf of the departments of men and women in the church, twagala okwebaza Katonda we would like to thank the Lord olw'omwami n'omukyala Mukuye for this family, the Mukuye family. Amen. Mukama okubasobozesa okumaliriza obulungi emikolo. We thank the Lord for enabling you to finish up whatever you have started. Ate n'akaseera ke baakamala mu bufumbo. And for the time you have spent together in marriage. Nze amanyi Mukuye obulungi ndaba nga akanyiriro keeyongedde. Akanyiriro n'ak'omuwala keeyongedde. His wife is also so beautiful. So, Mukama tumwebaza kubanga obufumbo bulungi. Thank the Lord because marriage is a beautiful thing. Era tukoowola abavubuka abalala abakyali abatanaba. And we implore all the youth who are single. Nammwe ekintu mukiyingire si bizibu. You must enter this business because it is a simple Ate business. bisoboka. And it is mature. Mrs. Ronley, Mrs. Mukuye. Mr. and Mrs. Mukuye. We are so happy. Mrs. Mukuye, we are so happy for becoming part of us.
We hope that he's taking good care of you. And we wish you a happy marriage. Continue to trust in God, and He will help you to overcome each and every thing. Amen. Hey, don't run. You'll fall down. Don't run. Twebaza Mukama olw'abavubuka baffe ekkanisa mu myaka mitono nnyo. We thank the Lord for our church youth. Tulina mukyala Galabuzi wano. We have Miss Galabuzi here. Naye yafuna obufumbo obutukuvu. She became married. Amen. Tulina ne muvubuka waffe omulala Ivan. And we know we have also Ivan, the cameraman here, is also married. Naye omukolo ogugwe gujja kujja. Amina. We expect him also to be okumwaniriza ekitongole ekkanisa eno. Amen. Ekyo kye tugenda okukolera abavubuka baffe bonna abafuna ki obufumbo. And we promise to do this to all the youth who are getting married. N'olw'ensonga eyo Mukama tumwebaza. And for that reason we thank the Lord. Simanyi oba abagole banafuna mukisa okwogerayo akagambo nga tumaliriza okusaba. But you look so smart in that comments message. You look like a real Muganda woman. Bananga anyumye nnyo omwana waffe muwala. Mumwogere obugalo n'akayulu. That is the traditional attire for that. For the tribe where Mukuye comes from. Mr. Mukuye, you look so smart too. Mukuye nawe owonye. Mwebale nnyo, mwebale ddala. May the Lord bless you. Asaba endowooza mukadde waffe nkale ssente zaali n'awaayo essaala okuwonga abagole bano. Mukadde ono ssente za siniya waffe ekintu akiruddemu myaka mingi nga bakyaginywezezza. Naffe kitulaga nti naffe tusobola okutuukayo. Kiraka musabe awonge amaka gano. Tebameka tusirikiddeko kaseera kano katono kabe essaala eno egenda eri abagole baffe bano. Banange tugenda kusaba musemu Katonda ekitiibwa newankubadde nga twaniriza abantu bano kuliko omukyala kati atunuulira embeera abamwaniriza bwe bafaanana bwe bagamba nti tusabe asigala akyasayo ekindaazi Mukama asigala akyakola ki kati ekiri erimmwe tusabe. Before we pray, I want to speak on behalf of the women. And the Ugama women. We welcome you so much. May the Lord bless your family. Mukuye is the president of Ugama. First lady. Ugama unites all Ugandans in the diaspora. The Ugama women are women of prayer. And I understand that you are also a woman of prayer. You will join us soon. The women send you there with God. May the Lord bless your marriage and family. We promise you this attire. The blue one is the uniform for the women. So we promise you one such attire in the Lord. Amen.
kale katusabe ayi kama Katonda waffe mukulu tukweyanziza nnyo akamugezi kaleero kubanga ate okubadde essanyu okulabya abaana baffe bano abazze wano mu maaso nga wakabo Katonda waffe ekkula ery'obufumbo Mukama akayingira mu lugendo luno lulimu ebyokwega bingi ebirungi n'ebibi naye Mukama tusaba nga bali mu lugendo luno ebyo byonna babinywereze ku ggwe kubanga gwe wawangula ate gwe okuba amaanyi olw'okuwanguza tulasabira Mukama owanguzi ebizibu byonna banaasanga mu maka gaabwe ate tusaba Katonda waffe weyongere okubawa omukisa emikisa mingi nnyo giri mu nsi muno naye emikisa gy'abaana bano bagiteekateeka ddala nga tebanabana kuzaalibwa kubanga twomanyi ebyekyama naye watuuka ekiseera n'obagatta kaakati ng'obagasse Mukama yongere kubawa emikisa gyo nga batambula mu lugendo luno olw'obufumbo Mukama balabe obufumbo bw'essanyu so sennaku era babusanyukiremu obawe Katonda waffe ebibala eby'obufumbo era Katonda bafunye essanyu ery'obufumbo amaka gaabwe Mukama gwoba ogafuga babeeremu olwo banaafulumanga ne bayingira basoose Katonda waffe okusoose ggwe era Mukama bagoberere ebyo byoyagala batambuliremu tusaba Mukama olugendo luno newakadde nga muliwo ebizibu naye ate ebizibu ebyo byafuire ebyamu banaatunulira ggwe byonna ebizibu byabwe byeyibiyimisize ku ggwe era Mukama tumayituma ojja bituukiriza kano kabadde kabonero ak'okuddukiza ebyo baamala okuyitamu akati betusizzaamu naye batambule nga bwe batyo akamwemwenya ako tebalaga buli kiseera eri buli munne abeerengawo buli kiseera awali ennaku oseebwa essanyu era Mukama olugendo lwabwe lubeere lwa ssanyu lubeera tuluwadde ennaku nyingi kubanga okugamba okutuusa okufa okulyebakanya n'olwekyo tusaba Mukama obakuume bawe emikisa mingi obakuume mu bufumbo bwabwe okutuusa ekiseera omu bw'alyawukana ku munne ekyo kisobola kibi ekisaa kikolerere bato era ebiseera kino kitwale nga kikulu ng'obayisiza mu biseera eby'emabega ebyo bayiseemu Mukama babyerabire baleme okutunula emabega naye Mukama tusabasaba batunuulire mu maaso ate era mu maaso gye balaga obagulire ekkubo ebiyinza okubeeryangu gye bayiira obulamu bwabwe ekisaa kino okwagala kabeere mu bufumbo bwabwe era n'ekisa gye Mukama bakulemberera olunaku bagenda okukola bagenda okufuma wonna okufuma byonna Mukama tubisabye obise ku baana bo bano etu wenegayire n'okukirawo etamulinnya ly'omwana wa Yesu Kristo waffe Amina. Nsaba Sibakazinda Kampeni Kasiwe abalala musobola okutuula